Sam Omala bwe yafudde Honorable Zaaake yavuddeyo ku TV n'akola ne press conference n'asanyuka n'agamba nti yeebaza Katonda eyajje Sam Omala mbulamu bw'ensi era katambi mwenna mwakalabyeko. NRM si nkola yaayo kuba ffe tuli mbuyinza emyaka 40 ate tukyayongera okukulembera n'abavubuka abato nga Dr. Emma Wanyama bakyayongera okujjambya obufuzi. Si mpisa zaffe okusanyuka ng'omuntu afudde ne bw'abeera mubi. Honorable Segirinya bwe yafa ab'opposition bonna baali baagala tukwatibweko ffenna tunakuwale era ffenna tunyiikaala okufa kwa Segirinya era ne bakisiba ku gavumenti nti yeemusse era nga bw'opostinga n'ogamba ne Segirinya ng'akole fujjo ng'akyali mulamu ng'abanuupu bakomentinga bagamba naye mmwe omuntu ali mu kaseera akazibu ate musanyuka. Sam Omala bw'afudde bali mu kusanyuka naddala Zaake. Tusaasidde nnyo eggwanga olw'okuviibwako omusajja ow'amaanyi mu poliisi era ne musecurity w'eggwanga omukulu Sam Omala. Abamuyambyeko mbulamu Sam Omala yagaana okusabiriza. Yavaayo n'agaa nti bannange saagala muntu yenna agamba ndi ngenda kusabiriza abaana bange n'abakizira kisa bankolako. Mubamu ku bazira kisa babadde bayamba ku mwami waffe Sam Omala n'olwaliro bw'okebera amawulire aga New Vision mwekiri. Sam Omala omu ku babadde bamuyambako kumuweerera ku baana yabadde Dr. Emma Wanyama. Era yamwogeddeko bw'osoma New Vision olunaku olwaleero amwogeddeko. I've been so grateful to Dr. Emma Wanyama ng'ayita mu Pure Hearts Foundation Uganda anyambye okumperera ku baana era oyo yennyini gw'olaba anyambyeko mu bujjanjabi. So n'olwekyo twebaza mwenna abayambye ku bulamu bwa Sam Omala era Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe.